Jjako akawuuwo. N'okutuusa olwaleero waliwo abantu ng'abamu bannakibiina kya NUP abakwatibwa ku byekuusa ku byobufuzi nga bakyakuumibwa mu makomera mu bifo eby'enjawulo, omuli n'abo ng'abamu baali beesimbyewo. Kino kye kitanudde abamu ku batuuze b'e Kasokoso mu ggombolola y'e Namugongo Ekira okwekalakaasa nga babanja abantu baabwe abakwatibwa. Uganda etambula edda mabega, kituse n'okutwetamya eggwanga lyaffe. Mulimba, mutufuga bubi nnyo nammwe. Bano obubaka bwabwe obumu bubadde babutadde ku bipande babadde bakutte nga bagamba nti bangi ku bakwatibwa ensonga ez'abakwasa seekuusa ku byabufuzi. Abaana bali mu makomera, so bannayuganda, eno yessaawa tuveeyo. Abaana bali mu makomera, tebalina misango. Bannange, tuvuddeyo okulwanirira abaana baffe abali mu makomera. Emmere gye bagamba okugaba, ssente nyingi kati saawa zino ze basaasaanya, abaana baffe bafiira mu makomera, abantu bafa enjala. Tukoze tutya bannange? Bannayuganda, tuzuukuke. Baagala waakiri abantu baabwe batwalibwe mu kkooti bwe baba nga balina emisango gye bazza, okusinga okubakuumira mu bifo byo bye bagamba nti tebabimanyi. Ffe bano abakwatibwa tusaba abantu bano bakole ki? Bayimbulwe, tebalina misango. Oba era nga balina emisango, babatwale mu kkooti, bakole ki? Bawozezebwe, bamalize ensonga zino. Bano era beemulugunyizza ne ku ssente 100,000 ezasuubizibwa gavumenti okuyambako abo abakoseddwa omuggalo, nga bagamba nti tebazirabangako newankubadde nga beewandiisa. Buli omu ali bubi. Batusuubiza ssente, sente tetwaziraba. Ku stage yaffe tekuli yadde yafuna ssente. Jo wali eri nabadde ngenze okukolayo nga tuli bubi mu maka, babadde bankubye emigo, kitegeera. Batuggulewo, amateeka twagagondera, kuba naffe obulwadde tubumanyi era tubutya. Bwe batyo bakubidde Pulezidenti Museveni omulanga obutayongezaayo nnaku singa ezaanamu ebbiri ezalangirirwa ez'omuggalo ziba ziweddeko. Oba si tekisoboka kuba mmere nesente nga ziganyiza nabbanja, abaana bateebwe baddeyo beeyiize akokulya. Tukkiriza nti COVID waali, naye ebintu biganye okutambula, birina okutambula. Way forward kugema bantu, naye abantu balemeddwa okugemebwa. Kati tuzeeko ki? Naye kakati tunabeerawo tutya nga ennaku zeeyongerako bweyongezi? Tubadde tusaba batuggulewo, amateeka twagagondera, kuba naffe obulwadde tubumanyi. Oluvannyuma bano batambudde okwetoloola ebitundu by'e Kasokoso kw'ossa n'Ekiganda nga balaga obutali bumativu bwabwe, nga kino kiwaliriza poliisi y'e Kasokoso okusitukiramu okukakkanya abatuuze bano. We tuviiridde mu kifo kino nga poliisi ne LDU bakyali ku muyigo ogw'abavubuka abeenyigidde mu kulaga obutali bumativu buno. Kanyike Kevinizi yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Yenna yenna aziza omusango mu demokurasi aye ateekebwa mu kooti n'asalibwa oba n'alirizingibwa.